Oti yensi yonna ewozesa abalyake n'abakenuza kololo ya International Crimes Division ng'ekubirizibwa omulamuzi Alice Muhanjizeemu okuwulira emisango egivunaanibwa ababaka ba Paalamenti Alan Sewanyana owa Makindye West ne Bassegirinya wa Kawempe North wamu ne bannaabwe abali ku misango gy'okutemula abantu e Masaka ne Lwengo nga bakozesa ebijambiya. Omulamuzi Muhanji leero abadde azze okuwulira okusaba kw'okusooka okuyimiriza okuwulira emisango gino okugenda mu maaso okutuusa nga kkooti ya ssemateeka ebaddeko ne kyesalawo ku nsonga z'amateeka mu musango guno ogwateekebwa munnamateeka w'omu Kampala Hassan Malema Biriizi Kiwanuka. Ofiisi ya Ssaabawolereza wa gavumenti ekiikiriddwa Nambassa Charity ate ye Rashid Birivumbuka yakiikiridde oludda oluwaabi so nga bba bavunaanibwa mu musango guno nabo babadde bayambibwako bannamateeka ab'enjawulo. Munnamateeka Mabiriizi ategeeza kkooti nga bwe yeetegese okuwoza wabula abadde akyagenda mu maaso omulamuzi n'amulagira okuva mu kifo ne ku ntebe awatuula bannamateeka abalala kubanga talina bisaanyizo bimukkiriza kutuula mu kifo ekyo. That's the matter of litigated. Mr. Mabiriizi, you have failed. Everybody on the bar is wrong. You are a party and you have audience before this court, but you're not supposed to sit on the bar. So as you address the court, please find somewhere to sit, but not on the bar. Madam, this is my position. I'll sit wherever you want me to sit. But I maintain that order is unconstitutional. I will challenge it. Now show me where to sit. Find where to sit. Mabiriizi agezezzaako okumuwakanya nga bw'aleeta ebyokulabirako nti tewali kimuganda kutuula wamu ne Balooya era nga ku mmeeza eno kwe kubadde n'ebintu bye byabadde akozesa mu kkooti. You want me to do this? I think it's okay. I've been in Supreme Court, I've been everywhere. And At least you don't sit on the bar. That is what I'm saying. the thing is just colonial. But anyway, I'm ready to proceed. Whether from a window. It is okay. You proceed outside the bar. Okay, my gadgets are here. So can I get a table elsewhere? Omulamuzi amulagidde ave mu kifo awatuula abapuliida era bw'ati n'asalawo okuwoza ng'ayimiridde. Abulidde omulamuzi nti munnamateeka Geoffrey Tulyamusiima yamenya amateeka olw'ekiwandiiko kyaleese ekiraga nti abantu bawolereza bawakanya okusaba kw'amabirizi okusooka okuyimiriza omusango guno nti bakkiriziganyizza naye okuggyako omu yekka Kanyike Jackson. My submission is that Rule 2 of the Advocates Professional Conduct Regulations say that Rule Sub 1 says no advocate shall act for any person unless he or she has received instructions from that person. Wabula Tulyamusiima asabyeyo obudde asobole okudda mu mabirizi omulamuzi n'amukkiriza. Ye Samuel Muyizi Mulindwa ategeeza kkooti nti okusaba kw'amabirizi bwe kubanga kubayamba tebalina nsonga y'okuwakanya wabula nga balina okusooka okwetegereza kubanga nabo baateekamu okusaba kwe kumu. License application number 3 of 2023. Actually, which is an application by respondent number 7 and respondent number 8. Omulamuzi awadde ebinaagobererwa mu kuddamu ensonga ezireeteddwa mabirizi kyokka era wabaddewo okusika omuguwa ku nsonga ezimu naye omulamuzi n'abategeeza nga bajja okuwa ensala ya kkooti ku nsonga eno essaawa yonna. Wabula ekyokugatta okusaba kuno okw'emirundi ebiri akigaanye ng'agenda kuwulira okusaba kuno mu mirundi ebiri. Oluvannyuma lwa kkooti twogeddeko n'abali mu musango guno ne baako bye bannyonnyola. So tugenda kwebuuza ne balooya baffe tulabe biyinza kutambula bitya, tuyinza kukikola tutya naddala ku nsonga ezirabika nti zifaanagana. Bajja kutugayidinga bulungi balooya baffe okusalawo ki kye tugenda okuzzaako. Mu kkooti omubaka Bassegirinya tabaddeeyo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.